Amanya gange Natongo Joyce Nalongo. Ndi mukyala mulimi, mukyala mulunzi. Ate ndi mukyala muvumbuzi. Natandika okuvumbula nga mmaze genda mu musomo 12. Natandika okuvumbula eddagala ly'omusujja gw'embizzi. Mulimu omululuuza, mulimu sabbuuni, mulimu ettaka ly'ekiswa, mulimu omusulo, mulimu n'omunnyo. Kuno kawunyira. Sabbuuni oyo, buno obubizzi bwange bwe mbagambyeko emabega eri, bwe bwakutulanga, nga bwe kagwa ku mazzi agalimu ekyovu nga kwe gamba aziganywa. Omunnyo ogwo nasooka gulabira ku nte. Bazeeyi bange bangamba nti twala omunnyo ogwo ku kiswa, ng'ente bwe tuzisumulula zigenda ku kiswa. Nemanya nti ente weeriridde n'embizzi esobola okukola ki? Esobola okugulya. Kwe gamba ettaka eryo liyambako ku bintu bingi. Embizzi egejja nnyo ate ekola mangu amasavu. Omululuuza gujjanjaba omusujja gw'embizzi n'omusulo nagwo gujjanjaba omusujja gw'embizzi. Evvu lino tulage evvu kati evvu lino lye ligoba ebiwuka. Enjawulo gye nfunye mu mbizzi zange y'amaanyi kubanga lulina lisobola kulunda nga ntunda naye kati nsobola okutunda embizzi yange neweerera omwana nsobola okutunda embizzi bbiri nesobola okugulamu ente nsobola okutunda embizzi zange ssatu nesobola okwegulira ekibanja ekitaaliwo luli. Ekirooto kyakwongerayo okwegamba kulongoosa ddagala lyange nsobole nange ate okulaba nga nalyo ndijjamu ku kasente bannange abanneetoolodde nsobole oddibaguza n'okweyongerayo eri waggulu.